nji era muuliza mulungi wadde eri siroobo manyi matovu abeera wano ziba nseko zokka oba akatuka soko subscribing olikinga tokyalinge comment section weeri okubanga ate tukuddamu ebibuuzo omukulu tukyali naye tukyagendera ddala maaso mu kitundu kyaffe kino ate kye tuzeemu okubanga tukutwalira ddala twakugambye oba olina ebirooto okwolesebwa tobijjukira tobitegeera matovu yagambye nga oloota enjibwa ezadde embaata osobola okusaba linki awo ate eri ku channel tuvuunula otekayo bw'otuuka eri soko subscribing omala okusubscribinga zonna zolaba vidiyo ezirimu bwe mubanga temuli eddamu kibuuzo kyo genda mu comment section teekawo bannaayi zinaloosa enjiibwa ng'ezadde nte kitegeeza ki fe tujja kubanga tukolaki tujja kubanga tukunnyonnyola ebitalina miiningi era ojjalaba nga tetubiddamu ebirina miiningi tujja kulaba nga tetukubiddamu ate olaba nga biruddewo totogwamu maanyi kubanga ebirooto ebimu byetaaga akadde n'okubanga obuuza mukama kino kitegeeza ki si buli ky'osindika ansa tuba nazo akaseera ako amatova akyali ku kamera ate alinisa hotero mu kibuga Jinja kitiza weekend gye tuvuddemu ndowooza weekend ejja tosubwa ajjanga ojja kusanga ekifo kyonna ng'ate akiri bulungi tugenze mu kuwummuliramu oba okuwummulako okunywa ku ki okunywa ku kajuisi kalinisa omukulu bamubuuziza meka z'oyagala waddamu meka obuwumbi busatu wasaba obuwumbi busatu obwe Uganda ng'obumanyi oba gwe wasaba busabi nga manyi ndowooza zenyingi ze zisingayo obungi omanyi osaba nosooka n'otunulatunulamu naye kaizakoledeko omuntu aze ku metro yali metro omuntu aze ku metro n'asasula puroguramu y'emitwalo ana asooka afune abajegabwe obuwumbi obusatu ngala bujeewa anti olowulira olwo nga nkyali ku kyoli ati buba agenti byakoze nanze nsogenda mujjaawo ne mukola ki nankolera byakoze lwaki tebamubuuzaako ndaga apa yali kubanga ye yagamba yali anywa omwenge ngaga bwalinayo yali oba mutabani we mukyali yali akola ki agwa eddalu naye yakola ki bonna baaterera naye walagi n'amuvaako naye kati yamuddako yaddamu n'awuuta bajjajja tebabeera bira emirimu gyabwe kati bwe nasaba ezo sente omusajja nanga obuwumbi busatu bwatuwuliriza era atulaba buli kawumbi kalimu obukadde 10 kitegeeza omukulu yasaba obukadde 3,000 kituufu walina emyaka emeka ndowooza nalina emyaka yalinga abiri kati awo pulaani ki gye walina mu byogenda okukola pulaani gye nalina awo kugulako mutoka nazimba nyumba era twasooka awo kyo kyekituufu nti nagamba wampa zino sente bamponya eki obwavu mbambusiibudde kakiba kye tekuliko kuttana bantu akugambye ziri kiriini kuli kuyiwa musaayi kati kyansiira mubirowoozo naŋŋamba naye sooka osindikeyo emitwalo emeka sooka okwate etaano entegeka tuzitandikeko teeke ku ssimu bajjajja batandike emirimu yanga tuteeketeeke sente zo ate gina etaano gigenda kukola kitransipooti nze naawe yogakumpa obuwumbi busatu ate omusaba emitwalo etaano kati weyamala n'agamba okumala buli kimu tujja kwetalayo emitwalo emirala giwera 3 yongerayo 25 giri wali omaze ogiwa yalinga ku ssimu yongerayo endala agambye gweteekateeka yali agenda zikuwa mu kikapu ku akawunti gogenda ziraba wali woobikidde amagi onoogenda okugulawo naye nga wansi webaafu eyo obuwumbi obusatu obujja omanyi waliwo omuntu akukera nomala notuula bwoti atovu nenkusanga ngaobisa amagi ng'olinda obukadde busatu obuwumbi busatu kiza okukume kati nokola faamu kati nga sooka ofuneyoawo emitwalo 25 kati naye nga kati bwe nasooka neŋŋaana olinanga kati jajjawo naayogera oganyo sindika sente
kati nentia kati msajja sifa umenye ndagano yanga umenye ndagano akujimenya jajia una ayogera nengamba ha aonentia wena tia ninga kamba wisente zaabu kamba tere kabiri mweta awo wakati kasiya gara na sente we chanzi nange ninga katiya gara sente kati ne bamana ne bankubiranga meza to basindikira gaweza asa to gaweza tuongere yemele mpala bili gawe data banange nemba gamba jajia kati nali kubanga nali mpulira weta midwa aha kubanga banti sati luseke nega siya nega ujira bichi na kutuka ko kati nega ba ha sajja ba tuta kugenda ko kanisa kati mu bile ebyo jikalulinde kati mabiza kuna lingeze wani Pastor Tom kati awone ninye lintu wale wa brother Lord kati nga mutima kungamba ugenze wo magisi maginisha nyasinga kati ngeze wa pastor kati bile bi kati kasuke nene nyina lina kula kangene funeza alali ugenze waloni ofunezi ri kwa alali wenda tuka yo ngo muntu era abo muto bisele bisinga nani nasi nzi juki chenga kuduka ku police post ye wanyanga noja we kweke ku CPS ayo na yanduka ku police post yasibira ku central police station kati wenda tuka yo msija na gamba kwanza jikiro lako lwaso kanaga mwagala basabira mwagala basabira aina branch iliwa wanonga ikuntu kwa jira lideri nyaweri kajansi ya usaidi za oba baina ne branches aina yeri entebe enkulu eri main branch aina nene eri wanu wanonga wakafuru mechi vunga wanu kumbi nila vide vaita ulu na mugenda au mutwale photocopy za national ID waandike ko ne byokola ki byoyetaga baba wa enamba baita abagala photocopy za ID za ki tikatenga tumanyi banka yenda kuona sine bana kati na basoma banake jukira omuntu kati walo mvuka ko nasanga na ngamba bana musumbo yo nakwata ko kukwazi ne wata nsavira yes kungwa tako kwa swati ngo yoku numba ya kati nalo bya dalango omuntu tuka wali ne bakunyigiriza biki bino ngulabe dutuse mu kifeki mwai ganga bisi hati kuyigaji aba pia ne wewe namba ne bagamba biki amazi gabera omugule ku mazi mugule biki amazaga kunywa akunga nyonte baluma mu business tena sina wamwe Sileke wa mwe maseko mbizinesi musawe. Bizinesi konye. Konye mu. Yuwamu kumazi. Iwaka walwebi kusabula. Nga wegali na oilo nga wali. Mafuta. Mafuta inga wegali. Choyaga chogula. Chogula. Kati. Nye wagula kwa. Sawa kwa tina ina senti. Nye wali oli yali akukunda kumazi. Kati. Nga ya kuyamba nota gula. Kati olo. Ntuse. Nenga njagala kunsabira. Nenga kati ya sabira ba maso. Gwali mavega ataba pia mutula maso. Nunya yuki. Ngize kulaba msaja wa mukama. Kutiruki. Msaja wa mukama aje sawa mwenda. Ezachi. Izuru gu. Ngize sawa kumacha. Aje sawa mwenda. Mwenda u. Nga mwako yenda na tazikusaba. Zile sawa zo naba ababe. Mwimba. Najye mukazi awalinga muyini the something gira anti yoshia yo mwe mtambulire bigundi kati weyajja mtu byona biryomo ngana naye kichinde se kasaba maro kunsabira kangenda kati obalwali abasaba lwako na nokolosia alijyo kiro balwako nawo kaira tudayo kwasabira ngafuna ki olwe birozo byonda biri kuki sente nga ngenda we natuka yo nga basoka kusinza sinzaawo nga aga katiba naye musumba akoze ki muyimuka mukubira engalo musumba atusa ha ndolwebera wali ha mwezo zabaliza president holy land mama nga naye ina plan nge ya pentagon eh kuzimba
olabira ddala bagibanjulira olunasooka yaawo bajanjula nsolo zekkantu bayina baganye okuzimba bwabwe yaku hoteeri biki biki nga pulaani nnungi era n'abasumba eyo pulaani nawedenezima kingdom tawa gundi naye agimanyi bona abasabire obulaza zamba eyo gundi bagimanyi kati njagala kunsabira kyekyali kinzita nange nfune ku muki ofune ku mukisa mukisa nfune kantu kati wentuukayo nga balina engeri gye babayitamu abasooka nga bagenda nga bagenda akusabira amala okusabira w'amazzi nga aveeri inoganya ekiki wamala okusabira waliwo ajja n'amazzi olina okuganywa mumpaka tikati gomwamusajja twyagala funa sente mukisa agala kumenya obukwakulizo aa ate osobola obumenya aga ekyakusiza obwava obutanywa amazzi zonywa bunywa ngaamala okusabira ngaonywa amazzi naye muganda wange kati awo tandika okulisa ebirooto mazzi gajjanga kampuga kati oba wanywa matono ekirooto ekyasooka okujja nga nakavibwa brother loni naloota mpuga nva mumazzi amangi nga yanywa mimira esatu waloota nyanja nva mu nyanja nga nwalira bulamu nga abasajja bali ku lyato ne banzijayo mu mazzi egamba ha nate gyenagenze kiki nadduse kyoto kiriko muliro kati awonebintu ebyoto biki biki nga sinnabakolaki tonabitegeera olwo nga nekyala sijja kuddayo kati mu kanisa aa ate toyagala buganga kati ngaolwo nali mpulira mbikooyi aidi wawayo fotokopi nakyowaayo bwayinza obutayagala nga oyagala s wawayo fotokopi nowandikako byoyagala wawandikako ki kyenzijukire ate kati osooka sente wetaaga obuwumbi sente ngaebintu ebirala mani ngaomuntu omanyi omuntu ali desperate osaba nebyotakozese oyinza goba ndikweseera omusajja ayinza okuba nga ayagala ate gwe ngende edubayi ate neŋŋamba kenya kitakolumu amerika yanagala kati bas weyajja okulondera kati ebirooto ebyasukka obungi wali oddangayo nakoma olwo nakoma olwo saddayo obusibujeemu obusibujeemu kati ebirooto by'amazzi byajjangakati wamalayo ddoozi kati ebirooto by'amazzi ekyo kirooto kyekyasooka kyo kyenzijukira ng'onywa bwe namala okunywa ekiroolo naloota mpuga nga vaamu neŋŋamba kati odduka omanyi wali obeera nga weebaze oba wakabuuka nti kale ebikazi by'omwoyo kyo tekikyakulomba kati ate we nebyavaawo kati nente nezijja olunda yagala kukola faamu ente zijja oloota nga zisobola oyimirira nga ono muluumu oseka ente zafuuka ente embizi embwa embizi aze zaali zikimaki muganda wange oba bakolaga bizinesi mwoyinza okujja sente waliyo bizinesi gyoyinza okubeera mu ngaolwana nga bijja nebikola bitya kinaakunti ziba tezigoba eitha nga muyinza okubeerawo muluumu nga oziyitamu olinga yagala ofuluma nga waliwo eryawo ku mulyango yagambye olagawa olagawa nga n'emisota najaba
Kakwa kala kuboja nenga tegu kutuka. Kwa leza nenga kufuna. Nenga kuboja. Ah! Nenga baka ganda. Mwana alimugaga mviroto. Tu ya katula nolikwa zeji. Bizibu wande? Sijabu leo kusala. Hao neva uko. Ate mbua. Kanda waki. Mbua. Zo wojiro tange badde kalite yagala kuluma baba mikwano nembo kati ogwo mwaka ngandaba banga yali songa nenge ni chachi ne bikola chi ne bikutama ate mbizi tutu ndizo ngazikola chi kuluma kuluma ebi banga ya kuluma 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 ah kati yao ngasinali si chasa nengo kulo labo kola chi kula Akaloto. Akaloto. Nenga bako zentia. Kati nengenda kwa lufa mwele gayaza. Waliwo mchala wenjo kwela kuna yungulizi. Nanga kendo vileka kufa mwele. Mkozi yali ako zentia. Agenzi. Yali na kumkuru. Nisanga yo. Yani mchala. Yate yali nga asa. Yenga li devoted. Ngayasa yali asabila wa pastor Tom. Asabila ku radio. Kati wenda vera na ye nyone ngane mutima muri. Kati yatenga ne olontambula nebyo. Nnage ne brother Ronnie. Nali mpulira obwenzi nabo nkoze eki nabyo bikoyi. Bwafu mu full swing. Ba kuwa full dose. Bwa wemba nali mbuvuddeko mugo musanva mugo mudala. Nengenda yo brother Ronnie mugo 10. Kwa kumi na wangu mkwari muka. Kienzi juu kila. Wagea na kuchima furudosi. Chasi okundo kosa. Nyo kwa kumi na hivi. Nenga nangenda funa sirimu. Nwela kila sirimu. Nenga newe. Nisa nyafu niso mwana wabandi urubu. Nagee na to jela likirila. Atikati hivi vini nubato suwa kola chini. Nwela kila sirimu na rubuto. Nja kuswaza muka dewa. Kupanga abonye abonye nyo kuruwa chini. Kuruwa anga. Abonye abonye nyo. Nja muswaza. Atina nangifuke padeni. Nenga na wuli kati wenagende eri ku farm nisanga yo muwala omuchi yali musabi atenga yagala ne byachi ebya mukama ya katenda nasabira mutu nenga ne rwachi siku ano oru oru kuba ekyoto kye kyali kisinge kya nyambulira omutya kati nagenda okuva eno okugenda yo nyambulira ngoyo obwenzi nanja kujja kole ensobi Nae engeri oli jali wa katonda. Sina kuba na mulonji simu. Egwala wanga sibibi bichili awo. Nokuba mulonji simu. Ya katonda katusabe. Kati okuva ku olwo. Ninjagala, ninjagala kati nga taba ne Bible kwa na lota ke kiroto. Ebiseera nga sina yade kugenda mu kanisa. Gwali rusozi. Nga abantu bayingira church. Nenga olokuwa nali sina bambu za Bible yeyeri toyingira. Sayingira kwa sina Bible. Walo nango genze ku lusozi. Nga ndaba nnyo tuli nyo lusozi. Nga kulike kanisa. Nga bantu bayingira. Si sayina Bible era sayingira. Ne bagamba dayo. Ate yeyeri wa. Ho. Tewe wozako. Ate kati nayo nga mbuliwo kimanyi tokiyingira. Nokola otyo. Olwo ekyo kiroto we kyajja. Sende zo naze sende zo naso kufuna nadukirawo nagula kitala naso kanengula bible ko kati we nagula bible nenga aha kati wanno wenyimirite wanno ku bible yenu wanno nja kuyingira ile kanisa era kuba bakugana anga no yingira mu kanisa bible ate kati nge nebyo bisengere ginavyo brother Ronnie nenzira ye mwangirikana yandi kati biri bitawuzi Ndaya mu mirembe Maria. Angeli kanto bamanyi. Baje ba Protestant. Ye ba Protestant. Nzira yi. Uba wakanya. Na yenga nayo sinywerera yo. Mu mutima
tewukoze eki tegwagadde eyo nnyo tegusimbi naye ogamba bibowa bibowa kati awe nagenda kegayaza ne ntandika oyo muwala nga tali ku byansi katonda ate twabirayo nga aba babiri nga ye olutuuka ekiro nga ateekako ttoomu bwasulanako asisizo zituuka ekiro naye lwaki sisabaako lwaki sisabaako kati ye nga yali agamba eno ennyumba erimu biki biki eti kale nga entiisa nyumba eno simanyi yali yamusaba muganda biki biki ennyumba yeyali asulamu gyetwali tusulamu actually etiisa nga era agamba kale era ennyumba ebya ddala ngaowuliramu eki entiisa wutuuka ekiro nga noli byakugamba toyinza butakola ki butatya naye ngaate nze naye sitya nze mubadde ekyo kyo sikirina omutima gwali gwakola ki gwaguma gwali gwabikoowa nadda kati nzijukire nali nkyali eggayaaza nasibako ennaku ssatu nasaasiba nti lwakuba nali ntumiddwa nali nkyagala kubanga baali bakyogerako osiiba ennaku ssatu oyinza okubaawo ekikolaki ekikyuka naguma nogiyingira dry naye yannuma tasiiwuuka tewabba ku byakulya naguma naye bwagenda okukya kuma kya kumi nabbiri nandi musepiki kulunaku olwokusatu kati luweddeyo birowooza byali musepiki nasaba nga nebakanga bwendi ngaobala budde kati ziri mukaaga saa tukesabemu ati bagamba olina osaba nsabako eddako abitegeera ati nali mbitegeera osaba kubanga obagamba olina okukolaki okusaba nga bayibuli ogisoma ayo bayibuli nali ngisomasoma kati naye nga gisoma nga lugero olwo olaba ebingero naba wano nensoma wano naye nga nebyawandikibwa sitemanyi nakolaki tobitegeera bulungibisabiramu nze esaba byange kati nzijukira we navaayo nga nkyaliyo ninga oba ngendagenda ku kyaki ki emutundwe nangende ku ttooba naye gye nasooka ogendako enaaba ekanisa yange we navaayo nga ntandise okuwuliriza nga yawuliriza mutundwe nga nimpuliriza ttooba golwasa nnyo nga oli ali wapasa tom naye ngaate tutulainako buki buzibu temwewalana temulinga benaku zino buli omu yali awuliriza tebakwatagana nga buli omu oli yali omusumbawo naye nga yakyogera lwatu teryamwijja kwani tom nange teryanzija kusa nyonga ate nze senyonga samwagala ate mba nkulimbi ate kiki actually kyenasinga owuli ewuwe bwali bujulizi bwebasinga okutwala nawulira obujulizi obwo nga mbuwulira nnyo nenga neka ngendeyo nange bulula lumu wenatuuka ekiseera ne kati jjukira olwokuba lwe nasooka ogenda ewa pasita tom kiri kyakola ki okuwakana mu nze kwali kungi era wenakugende wasenyonga wenatuuka wasenyonga kakanjatula obulokozi enoyatula nagwa tufu nakolaki nasesetuka naye nga kisajja kyantomeza a kyantomeza ngaolwo kisajja ki brotheron nga mpulirizira kyantomeza kati nga olwo wetutandika okulokoka awo nga nyingidde nali newaddeyo nzenna kiraba nga mpulira muli munda temukyali mukantu kalala konna nga njagala yesu nga olwo matidde nekonya emirundi egikolaki egiwera kitegeera kati awo nebambatiza nina nange okubatizibwa kati nga munda munze nalinamu omuliro muki nga mungi naye nga tugambe omuntu yali okusaba yali ebintu byasimanyi nga nsaba nga bwenkoze eki nga bwensanze bayibuli ngisoma nga bwenkoze eki oyagala wetuba nti bikula matayo gwegisoma ogimaleko bikula luka ogimaleko
Likura Yohana. Dango sama magazine. Aha. Ni soma le kali. Na ni soma nyo. Nenji digana, nenji digana, nenji digana, nenji. Kati ya mubirevyo. Pena funira ebiroto ebidingane nyenye nyo. Njagala nyo kumanya mukama azani. Zani. Akwelage. Na mukama zani. Awe nafuna anga ukole sewa. Na ne nga ngamba abantu. Wemutenenya tumujja kusala kudda ku nsindala. Nga go gamba alanze ngamba. Nenga nkyogerera mu nga onoganga mukwegayirira okungi. Fizikale oba mu kusaba. Nze nkugambye okusaba kwange. Sikira kugamba nti kwali kungi nnyo. Ngamba kino wemutenenya temugenda agenda ku nsindala wakikola ng'otya. Tekyali fiziko. Mbisa yomu ya ke. Bia janga. Ila sasu kata bitu. Na bija yalika. Nembu uza kuni maka. Ah. Maka majako lo kwa nukuna kuhu. Ie ndora. Kusango liwa muweza. Kati inga. Echinto chila suka nechi. Echinto chila chila. Kati echinto chila jabwe chiti. Nalinga ndi wanunga kuhunsi. Na inga ndabe liwa liye nse ndala. Nga wanuwalu wa msajanga mga wate wene yeza. Nga mkuteko wendi. Toja genda mwichi. Mwuse. Kati nefuna ekirote ekirala nga bali babbi babiri nga badduka ne bagenda ne babba omu najja netandika okubabuulira enjiri omu n'alokoka omu n'agaana nefuna ekirote ekirala byajjanga bingi naye nga kati nayagalanga nnyo okugenda okweyunga ku minisitule ya Christian Life Church Busere naye nga tewaliwo yingi Tewali umwaganya. Nga njagala nnyo okuyingira ebiro ebyo naye nga siwaliwo enkola ki? W'oyitira. Nga njagala nnyo okubeera mu kanisa naye nga sina w'enkola ki? Olina w'otandikira. Nali ndi nze kati tugambe oli waka oli mu bantu naye nga gwe weka gwe amanyi ky'oli. Okay. Nga weetaaga abantu abakwetolodde bamanyi ky'oli naye nga kiganyi. Olina kuyimirira weka. Nefunanga ebirooto nga nnwana. Wewe nalwana nga ulabe ekisajja kijja nga kinene naye nga olw'okuba nze nali sitya kire nakati sitya nga sitya nga nja kuwangula awekigamba era nja kuwangula era nalabanga wenalwana nga ennyoka kyakola ki ngakiwangula nakiwangulanga nefunanga ebirooto ebirala nga actually gyabanga mizimu nga osobola okusabira omuntu nga mu kirooto omusabira mizimu nwanga gumuvuddeko n'atereera N'ekirala kye nafuna nga nasabirako omusajja yaliko omuzimu. Bwe nalina akagumuggyako bwe nti nalaba ekitangala nga kiva mu ggulu. Ne wajja nawulira omwoyo w'okwenenya munda mu nze. Nefukamira nga sirina kirala kye njagala. Okoleko gamba Mukama atusonyiwe. Naye Mukama atusonyiwe. Naye ng'ate nalina akavugobako oli omuki. Nga ndaba nkikoze. Naye nalina akabo kikola. Twalinawo n'abalala abo balinga naye nga ffenna tufukamidde nga Mukama tusonyiwe. Yasinza kunyonyola oba tukoze ekyo oba tukoze eki. Naye nga kyo nga owulira munda onenyezebwa. Nga Mukama naye tukole ki? Tusonyiwe. Tusonyiwe. Tusonyiwe era tusonyiwe era kya nga kyali kinene nnyo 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 munda. Naye ebirooto bisose nabyo obungi. Wala obita birooto. Nga mbita birooto. Nga mbita birooto nga bijja. Kati mwe nali ntambula olwo okusero ndi serious. Ntambula ntambula. Jukira awo ngati ne Pastor Ssenyonga simayi ebedda naye simwagala. Kwanga nga nze ye n'enjiri yange ye njagala tukwatagana. Gwala yagala ya byamagero. Olw'okuba nali nfunyeemu kiri. Omwoyo w'okwenenya yali azze ku nze. Yala yakutukula. Kituwa kiwave omuto. Yewali ey'okutukula. Anti wulira. Kati ate nga njagala ono gy'aba abuulira. Naye ate nga ye tagibuulira. Awo nga olw'omulaba owulira busungu. Naye ng'ate mu kanisa. Tumeseere nga Mukama kati ndaga kanisa endala. Gye mba ngenda. Ogikooye. Ngikooye. Teri buulira by'oyagala. Naye era teyangala. Naye kale oba tondaze. Kansigale wano. Kansigale wano nsabe. Kati we natambula mola olugendo. Olwo ng'ambye Mukama biri sibiddamu paka nga nkasizza.
kutambula bali abantu se kati wenda okukiriza nali nkuyina nga mpulira mu kimu kikooyi naye nga ate abantu be nali nabo bo baali bakyali baawa bawabweru sibeyawuddeeko sifunye mutu angaidinga mu lugendo lwange olw'obulokozi sifunye bantu tugambe gurupu tofunye muntu yenna oli bwoki genda ku kanisa n'osaba n'okomawo ogenda kanisa n'osaba nosoma bayibuli yo nokola ki n'okomawo nga ate nayagala nnyo ngaokusiiba asiiba ngaolwo ngenda mbitegeera byokusiiba osiiba olina okusoma ku bayibuli osiiba tolina kuvuma bantu tolina okugonda inatandika okukola ki okubitegeera nvamu eri ensiiba eyokuba nga taddeku wano kasiro music mabulumi njala oza kusacula nga wepeza kusacula wedde base ku buliri bwensituka ngavayo nsiibuuse kati ngenda ntandika okukyusa naye wenatambula ntambude sirina mutu angaidi nga sirina ki kiri kidda mpola kirwa obwenzi budda olwo masturbation ye namuwangula nga kati kikyo ne bwokola otya ne bwenkusa nga nkusamba kati kiri kigenda kikola ki kidda kidda mpola beeraawo olina okubira kasimu jukira omuntu karakita ze tezimuvaamu olina zireducinga olina kufuna engeri ozikontrolinga olwo sirina menta sirina ki njagala nnyo ekkanisa nesi mbuliddwe engeri gyenkola ki kinjiyingiramu munda gyemba tugambe yadde oli mukebezi beera muki funa omulimu mu kanisa kikoze eki kiganye nebeerera waka nebeerera waka era nze okusaba nga kaga nkusabira wa waka ebiseera ebisinga naye nga bino ovanaite byenali ngenda wenatandika okusirituka netandika omuntu eyali kale ngaasaba nali newanga ze time table ningamba okuva saawa bbiri paka saawa nyanja basoma bayibuli nali nkikola buli lunaku zinozakusaba ningamba okuva saawa bbiri paka mukaaga nja kuba nkola ki nsaba kati netandika ate okufuna ebintu ebikola ki ebintwala ebirala nga si byaki tokyasaba budde bwokusaba ebutuuka oba tobiriiko nga simu nali tekako ya time kubanga gwali muze gwadda so tekako minatisi bibiri olunaku lumu saawa zonna paka nonstop paka zigwako ng'okubiddaani muntu mukazi musajja ate musajja oyinza okwogera nesaati kale oli mulabi mulungi era muwuliriza mulungi owa Daily Still Hope n'abali ku Daily Still Hope twagambye birooto omukulu omuzi omulabi birooto yatuuka esaya nga tabitegeera bimutagalako so naw oyinza okuba nga olieyo bikutagalako tobitegeera onyonyeza kubuulira amazima manye abasumba babanyola ebirooto nagamba ekyo ekirooto okusiga mukama agamba asigayo kino nakino kulwettaka sigayo kino n'okomekereza nga ebirooto abinyodde n'atakubuulira ki mazima naye omukutu baguyita mugera jamil sabaawo linki atojja kuba togikuwa ogende ku mukutu ogwo tuukayo oba waloose mbaata oba waloose bijanjaalo gweteekayo awo ekirooto kyo ate tujja kuba nga ate tukuddamu linki mu comment section tujja kuba nga ate tugikuwa anisa hotel mu kibuga jinja yitirayo ndowooza ebintu byonna bijja kuba nga ate bitambula bulungi olina mukolo mbaga ku wedding yeetaaga reception birthday n'ebintu ebirala wetaaga gula kirabo kyonna okinoonyeza mu maduuka yonna kibuze balina kye bayita gift shop ojja kuba nga osangawo ekirabo kyonna kyojo otwalira omwagalwawo ate asanyuke Matovu Sylvester Ssaalongo abiyinzika ate nga ye managing director owa Farm Business Uganda yali ku kamera okubanga akusikira ekifaananyi ekyo katwetoolewemu katono tukomewo.